kale ba Tubaniriza ku mukutu ogwa Nyondo Media yenze Nyondo Rozet sawe no tuli wano ku Unioni bana Uganda mwena abali omwebuza kigenda maaso kyeki era basinga mumbuza ebibuzo binyi ne mbadde nkyasirise lwaki nti ffe ebiseera ebisinga ba Nyondo Media tusooka kwekenenya kitu kigenda mu maaso ntubayita updates entuufu eziri ku mulamwa ne tutabalimbalimba ate kubakozesa nsobi oluvannyuma ne mutu ejjusa ate aba Nyondo Media batugamba kino ne batugamba kiri ate nga kumbe kiri bwe kiti so n'olw'ensonga eyo videos mbadde mbulaba n'abagenda nebogera nebagabanange abantu batwala kino kiri bibadde bingi biseise era tubaye tubiraba naye nga tukyatudde tube nga tufuna ekintu ekituufu tubawe ekintu ekituufu tube updates eziriko entuufu ngaffe abanyondo media era onako lwaleero tuyiseisemuuko obanga olaba wano wonna wakalu ekitegeeza nti ekigambe bwa kituufu nze siberangawo era mbadde siriiwo kulaba nti nno waliwo ate amamoto kagabadde ngawo gasimba negajja negatwala abaana banene okutamino twizi deportation center naye nga waliwo brother wa four waneno mwanyina zaganya okulabikira mu camera yes that is it abantu abasinga abantu abamu tebala kulabikira mu camera era njogeddeko naye nangamba nti of course buli kimwe kyaliwo nakiraba naye sobola kulabikira mu camera basaagadde olw'ensonga ezitalizi mu si buli muntu yenna nti ayagala amawulire naye nga waali waneno tuli naye agenda kubanga ati akudamu ko a few questions kubanga okyalinga ba mmotoka zo zabeerangawo agambye yali buli kimu yakikola ki yakiraba bro gye baleko kale nawe gye baleko nyo kale kati emmotoka ezo bagambye batugambye mbuzajja nga wano nezisimbawo Neziwanga zitwala abana ku deportation center. Moto kachezo zineza bulijjo, taxi zineza Dubai zali moto kachi. Wasi kwa kujja moto kazino zino zibaka zake ya drone. Kabanga minibus wanatoka kaza ko drone. Then neno moto kedinga deika. Ndizo zitwala abantu. At first program yali ya kujjawo bana abasula wano, abaga bucketingawo. Then ino kaza abayi bakafude akatale. Union. Kati ubagambe ekyo bali bapanize okutwala lutu zaali nga lutu satu baje abaana bonna abali munaka wasi wabweru waba CID bayogera nabo ne babula ebizibu byabwe ebizibu ebisinga bungi betola kuba agent ababa commission wajja kune passport mama ne babaganyuga kati kubalaba nga kikoze eki nga kisuse abaana abawala ababeera muno tebalina bakyusiza ngoye Atenga nechi ababa swaza. Kensinge no obango ina abantu akyasulu abweru kibaki abika bubinji. Okay. So kati we bajja ne bambi amanti tungena baze wangwe fuyo okukyaji. Kati abana bali benyiddwa ne bandiko kuira bannaabwe amasimu nti bajja babaze waka. Kizajja kitwaje kinawa kuba otwai bawandika abadde waka. Omuzungu bali bwa kutuza midiyo oyo. Yaya wandika kati we bakitegera kamaze kola application. Yamiti nekiyingiramu kati ekyo ekyatuukawo gavumenti ngaayo netandika okuzaayo abaana batandika essaawa 11 mwezi akawungeezi n'emmotoka 2 ndowooza kati lwakumekayo basande yali Friday evening kati nawulirako nti kwaliko n'emmotoka za polisi zaaliwo okwo emmotoka za polisi zaali zo providinga kukubo kubanga nekunzoneza iswala zaiza polisi waliwo laba batu laba nangaba meka kufano kuyunioni sasa ula kubala kubanga mkusoka mkuzoneza iswala zaiza abutimba muda mwini mkejez kubala banga gabana basusi omwendo nga mungi nyu nebasa nwaito kosta bili zine bazizayo kosta bili ezitambuza ndo zaba kwa nga polisi isali mkej iswala bantu abangi wechasu kia nwanga waka nizibela nya ne basomba lounges mpitirivu nnyo basi mpaka saa 8 ogw'ekiro ku Saturday walinga olaba balinga batu abanna Uganda banaabeeru baalinganga mu badduga vubuka banaabeeru baabeerangamu omuwendo ogusinga obungi nga banna Uganda nti osanga banna Uganda 10 osanga omunigeria omu oba babiri nti kale n'abayindi baaliwo kale
ya ne bagenda bangale Pakistan ya bayi munya te bayi bangi nabanga ntono omwendo gwasingira dala dala bana Uganda era nanti bade bagamba mbo kusingira dala bade batabatola mbo ekiriwo chikokota kibaddebo ba ekyo ku deporting abana nti bade bana Uganda bokaboka ekigeza mwali munensendala ensizo nabade bazi deportinga ewe chali ekyo nendoza bana Uganda faba desperate dio kusinga chovala ba desperate okusinga yeah. Faba basinga wanene obunji yeah, abana bavifuje ira ajumani wawa nenga bazi badi potinga ne bakunganira wanene yeah. So kuba wanene wabadenga wabelawo nyo wagulu kumitinga kubera ko obufali sobola ababyo natwa tugende bitwe bisinga abana bane bintu babi tutebyo nakubanda bawo bitonotono byenda bakati sawa eno ebisinga byatwalidwe bila baladi ya yabiwambye abalabadi ya yabiwambye yeah. Kale tuyanziza mkwano bitwa twagala okumanya tuyanza nyo brother wa febale nyo baidera so go na tulabanga we baga meche kwa Nyondo Media tetumalaga tambuza mauli oba kumalaga postinga chintu chola chitaina ko mtuna magulu so bro tunadamu tuyanza nyo tuyanze nge bye bale twetago okumanya era chobo manya twagala ne tuzule tumanye nti abana baneno of course bagenze batwaliddwa na ye kiyo kigenda maaso bagana kuberanga ba deporting bwa bagana kuberanga babadizwa ye waka oba so tetwagala nyo kumalaga ba watch ndu kitalika abana banji bavude mayumba jibale bakolera ne baduka ne kitufu abana bagenda genda wako baluwe ensonga endala yonna yonna kubanga yefe abasoka okubalaga abana bali basula no ku union ngafa abanyondo media abasinga ne muwaka nande si bitufu ne tubalaga obukakafu kitufu abana ngabasula ate okusingira daba na Uganda nenga ne kaendera zaberanga eranga tutambula mu charity twatire byokulya twatire byokunywa ne bintu bya ne byokwebika mwabirabanga basulanga eranga cho kitufu era bade bengedo kubanga be yongera okubeera abangi jukira nti akafo kaneno kali openinga bokalaba nemiteji kalimu naye ate omusana obe bugumu akasera kano linji munji nyonga bochulira era ngomboka bwagabi amatoyi gaggali bwawo kati kiba kizibu nnyo omuntu okuba ngatosobola genda ko manju kweta samungeri emu obenda ndala abana abo buwala in case obogenze mu nsonga zo obogenda ku kikolotya tyomuleza sobola kwebuzabuza ko nalako ona wabalaze ebisere bisinga bo nokunabo okwabwe bamale nakuzabwe ngazi zone omwana owobuwala bugenda kusurviving otya so ekikolwa kigenda maaso si kibi kirungi ne twagala tumanye kigenda kugwerawa ddala abaana baba batutte bagenda ku deportingibwa oba kye kigenda okubanga kiddako so afa Nyondo Media mugende maaso mbere nga musubscribinga naba kusubscribinga oteeka akade omanye updates zigenda okuddako tugala tufugula tugenda kubanga tufollowing ekintu kino kigenda komawa era nsaba gwenna nyiga akade natera kwata video eno gisharingira ko omuntu omulala bamanye ekitufu nga tebana bakola nsobi omanye ebiseera ebisinga kiba kirungi ono sukana wegendeza tukyogenda okukola n'okinoonyerezaako abambiri ne bagola vidiyo zibayitirivu abaana bali mu kugenda ewaka nyinyi weziri waili zisimbye ddala kitufu nyinyi weziri zisimbye abaana bagenda who is responsible for that ani agenda okubanga ate abatikisa abazzaayo mu nsi zaabwe ez'enjawulo so ebyo byonna byonna ngenda kubanga ate noonyako mukulu kikomeko kubanga ye muntu atuwa faino ye muntu atubulira updates entuufu eziriko era bwenda okubanga noonya tube nga tuwayamuko naye mumanye ebisingawo mwena bana Uganda badde mu mboza Rozet naona kupostinga kukigenda maaso nze simalaga postinga kiri kye sinako mitwe na magulu kubanga sibaddewo naye ogenza okukomawo nga nyina okunoonyereza ekintu ekituufu era sose nitwala kadde kange ne tubeera nga tunoonyereza tufune ekintu ekituufu kye tuba tukola ki kye tuba tubawa naye nga njja kubajjukiza aba speed express tours and travel go wenna wenna agala okutambula okuva mu nsi yonna gy'obeera oli ng'oyagala kukola air ticketing ng'oyagala kukola visa kola ne speed express tours and travel oli Uganda oli ludda wa ate nga njjukira nti Uganda waliyo branch e Rwanda waliyo branch wano mu UAE waliwo branch Abu Dhabi mpozi ne Dubai bayinawo branch go wenna ayagala okuba ng'ogenda ku offices wanene Dubai genda ku director wa kizimbe kiriranye Binance oba kiri opposite Binance Square genda ku room number 202 atoberenga obasanga face to face oberenga omanya ebisinga we akola visa changing nga muli muneno genda masa atoberenga bobo contacting era banonye ko social media platforms za bwezenja rugamba nga Twitter Instagram TikTok ne Facebook ngote kama speed express tours and travel oberenga ate omanya ebisinga opposite naba Brewster Coffee Obsession Academy era nga nabo bakola chamanyo kusomesa abana ne baba kugula mu kintu ekyemmwanyi nobera barista owakabi noba nga tojja kufuna akasente akategerekeka gwewe noba oli Uganda somere Uganda oli okoje wano ngoli mukugu obeera ng'ofuna akalimu ogende okole oba ng'oli waneno Dubai Dubai branch weeri tewetawanya genda Abu Dhabi ba Uganda ali Abu Dhabi nawe gyobeera osomera kubanga branch gyeri agala okumanya ebisinga ogenda ku TikTok ku Twitter Instagram ne Facebook tekamu Brewster Coffee Obsession Academy ojja kuba omanya ebisingawo mpozi ne Mukasa Services forums gwewe nahali wano mu Dubai ala kubanga towumulamuko mukafo akayonjo akalungi nga tewena kutataganyizibwa muntu omu oba omulala genda masa tobeere ng'omunoonyako bango banoonyako social media platform
platforms zaabwe nga Twitter, Instagram, Facebook ewamu ne TikTok obeere ngaate omanya ebisingawo. Mpozi naffe abanyondo Glam tubajjukiza nti afa bakyasinze okukola ensusu z'abakyala n'abaami wabula ng'osigala kunnakyo. Tuyina ebizigo ebyannakyo tetwerusa. Gwe wenna wenna agambye nti njagala kuba ng'ate ndabika bulungi nnyo ate nga siyeruse, mumpe ekizigo ekyo kye mba neetaaga tukikukolera bulungi nnyo. Oba yagadde ku lightningamuko katono era olightningamuko abaana b'empade products era mujja ne mukomentinga era mbalaba mwebale nnyo okusiima ne nammwe mbeebaza okuba ng'ate munneesize era ne mumpagira mu ngeri emu oba endala mukola kyamaanyi nnyo. Nze obwekyokulabiraku gwe wenna alaba ndozo sikola skini yange Buganda ogobera vidiyo zange ez'emabega nolaba nene eriko ssaawa y'olwaleero seyerusa naye olabeera nti nkola ki nti nyira emikono gyonna ogiraba nga ginyirira ate nga mbalansinga kambeere mu bulago kambeere wa fesi yonna nga bw'ogiraba ndabika bulungi kyekituufu sukini yange ennungi olina black spots olina mbalabe kiki kyolina kyonna ekikusumbuwa beera ng'ate oyita ku namba y'essimu 052468077 nga newankubadde agala ebintu byo mu kisenge nga gwe omukyala agala mufunza oyagala eddagala yakukyalira nsiko kwongerako beera ng'ate otwebuuzaako eddagala ly'abakyala lyonna lye mumanyi okubazza obujja tuliyina eddagala ly'abaami maanyi gaisijja kubazza bujja nalyo tuliyina ate nga luli ku muzuuli likolera ddala ali ekirungi kyaffe ngaffe banyondo Glam tugenda maaso tubeera nga tubuuza ku bakasitoma baffe nga tubamaze okubawa products zaabwe nga wayiseewo akabanga kitambula kitya era twebaza mukama nti kibeera positive wekiba kiganyemu akatonotono tumala era ne twesootinga naye ogamba kati katukole bwetu kubanga munaye tosobola kubeera 100% oba proper so era ngenda maaso tubeera nga tunuubuza ku baana abo ne tubeera nga tumanya ekigenda mu maaso era tubeebaza okuba nti mutwesiga mugende maaso n'okuba ng'ate mutusapootinga mukola kyamaanyi nnyo. Gwe naagala videography oba photography oba yagala kukolerako ku bintu bya social media biki byonna byebayagadde okukolerako mwana mulenzi wiiki whatever shoots urefa production waali bulambalamba yeta ku namba y'essimu yennyini mbere nga mukutuusaako tubeera nga tumukutuusaako mulungi mu kifaananyi ekya video mulungi mu kifaananyi ate kino eno ekya bulijjo gwe n'abayagala gwe nayo kapate oyagala kola photography oyagala kola videography beera ng'ate otweyungako nga tukuwa mwana mulenzi wiiki ate nga yabeera ku kamera zaffe eza Nyondo Media. Naye sijja kwerabira kwebaza abatwegaseeko bannaye okugenda kukola charity Uganda naddala ntandise ne Jovita Media. Gwe n'agala okumanya Jovita Media genda genda ku YouTube yo teeka mu Jovita Media mwana muwala ate ng'asinziira UK wabula ng'atuwadde omukono gw'amaanyi nnyo ngaffe abanyondo charity okuba ng'atweyungako tubeere ng'ate tuyambako bannayuganda era omukyala gwe twakyalidde mwamulabyeko embeera gye yabaddemu imagine yabadde ng'alina just kaleesu naye nga konakona kakalabula omwana muto skini nto naye nga talina byakubika mwana talina byakuliisa mwana naye twebaza Jovita Media webale kutweyungako mpozi ne Brewster Coffee Obsession Academy nawe bwebale nnyo kutweyungako era nga be bano bebagambyeko abakola kofi bakugu nnyo mu kusomesa abaana mu bintu ebya kofi nga kye mbagambye naye nabo bavuddeyo balabye Nyondo Charity egenda mu maaso ne bagamba nti naffe ekitono kye tuyina oba kyonna kye tuyina katwegatteko tubeere ng'ate tuyambako bannayuganda bannaffe abali mu mbeera embi oba so twakoze charities ez'enjawulo twagaze mu ffe ebyenjawulo mpolampola buli kimu mujja kuba mukiraba naye nga neebaza Brewster Coffee Obsession Academy mwebala nnyo olw'omutima ogwo mukama katonda bagaziyirize era nammwe abali kye bamuva ku ekyo ne mugamba nti katugende abantu banene kubanga naye batuyimirawo ne batuyambako nga bannayuganda mpozi ne Jovita Media era mugende mulabe waakawe gwakola ku YouTube musupporting musubscribing mulikinga buli kimu kikole kubanga ate nayo kampani yavuddeyo oba media yavuddeyo nga yatabu nnyo egenda okubanga naffe ate etuwaamaanyi ng'abanyondo charity tweyanziza bannange tweyanzega abaana baagala okusiba enviiri tulina buli kika kyanviiri kyonna tulina ebiviiri ebyenjawulo era genda maaso beere ngaotukontakitayo ku namba yaffe ey'essimu bayala kusiba kaviiri ng'oli mu kiyumba tebakkiriza kufuluma tujja kujja tukakusibe oyagala biviiri wala asobola okusiba tujja kubikuleetera oyagala mmere ya Uganda gamba ng'amatooke binyeebwa lumonde kyona kyoba oyagala bushera mukene byennyanja bikalu byonnaffe abanyondo Glam twasalawo kuba nga tubanyiriza ate nga otubaliisa emmere yaffe eye Uganda olw'okusaba kwammwe kye musaba naffe kye tubawa ne nga tubaagala nnyo atakuumira mpeera abatukuumire
mwekumireko temuvaako tugenda kujja n'ekitundu kyaffe ekyokubiri ne mukulu kikomeko yatubuulira ekituufu kye kiri luddawa ngaona bate kusambattuka mu bintu ebimu bye tulalina ku mutwe n'amagulu twagala tuve kasavu kanyama tubabuulire ekintu ekituufu ngaffe abanyondo media yenkola yaffe twagala nnyo okuba updatinga twalibadde ffe abaasoose okumala gateekawo buli kisaanidde kyonna kubanga ffe abaasooka okubalaga abaana abali wana babundabunda ku yuniyoni naye twakiwaddemu akadde tusooka tumanye ekituufu kye kiri luddawa tetupapira na nsonga tupapira na bintu tusooka tufune ekituufu so tugenda ku meetinga mukulu kikomeko anytime abade mubize mukombade munonya na era ngambye ngenda ku meetinga very soon bomale ku meetinga tugenda kubanga ati yatubulira kitufu kiri ku ground kye kiriwa buli mwana wa beroli okakane utegeye kitufu kige na maaso kye kiyudamu bale kutwagala mugende maaso nokubanga mu subscribing ne kujyo vitamina temwe na ku subscribing atakumira mpera abatukumire.